Zabbuli ey'ensanvu Katonda ekiddukiro n'essuubi lyaffe. Eri ggwe, Ayi Mukama, gye nzirukira, nemenga okukwatibwa ensonyi ennaku zonna. Ondokole olw'obutuukirivu bwo, omponye, ontegere okutu, ondokole. Obeerenga gye ndi olwazi olw'okutuulangako, we nnaayinzanga okweyuna bulijjo. Ggwe olagira okundokola, kubanga ggwe oli lwazi lwange era ekigo kyange. Omponye, Ayi Katonda wange, mu mukono gw'omubi, mu mukono gw'omuntu atali mutuukirivu, omukambwe. Kubanga ggwe oli ssuubi lyange, Ayi Mukama Katonda. Ggwe gwe neesiga okuva mu buto bwange. Ggwe wampanirira okuva mu lubuto, ggwe wanzija mu byenda bya mmange. Ggwe nnaatenderezanga ennaku zonna. Ninga ekyewuunyisa eri abantu abangi, naye ggwe oli kiddukiro kyange eky'amaanyi. Akamwa kange kanajjulanga ettendo lyo, ne njolesa ekitiibwa kyo okuzibya obudde. Tonsuula mu biro eby'obukadde, tondekanga amaanyi gange bwe galimbula. Kubanga abalabe bange banjogerako, n'abo abateega emmeeme yange bateeseza wamu, nga boogera nti, Katonda amulese, mumugoberere mumukwate, kubanga tewali anaamuwonya. Ayi Katonda, tombeera wala, Ayi Katonda wange. Yanguwa okunnyamba. Bakwatibwe ensonyi bazikirire abakyawa emmeeme yange. Baswazibwe, banyoomebwe abaagala okunkola obubi. Naye naasuubiranga ennaku zonna, era naayongeranga okukutenderezanga bulijjo. Akamwa kange kanaatendanga obutuukirivu bwo n'obulokozi bwo okuzibya obudde, kubanga omuwendo gwabyo sisobola kugutegeera. Naatenderezanga ebikolwa eby'amaanyi ebya Mukama Katonda, naayogeranga ku butuukirivu bwo, ku bubwo bwokka. Ayi Katonda, gwe wanjigirizanga okuva mu buto bwange, era okutuusa leero naabuuliranga ebikolwa byo eby'ekitalo. Weewaawo bwe ndibanga nkaddiye era nga mmeze envi, Ayi Katonda, tondeka, okutuusa lwe ndibuulira amaanyi go emirembe egijja okubaawo, n'obuyinza bwo buli muntu agenda okujja. Era n'obutuukirivu bwo, Ayi Katonda, bugulumivu nnyo. Gwe yakola ebikulu, Ayi Katonda, afaanana nga ggwe y'ani? Ggwe eyandaga ebibonobono ebingi ebizibu, olinzuukiza nate, era olinninnyisa nate okuva mu bya wansi by'ensi. Oyongerenga bw'otyo obukulu bwange, okyukenga nate onsanyuse, era naakutenderezanga n'endere, amazima go ge nnaatenderezanga, Ayi Katonda wange. Ggwe nnaatenderezanga nga nnyimba munnanga, Ayi ggwe omutukuvu wa Isirayiri. Emimwa gyange ginaasanyukanga nnyo bwe nnaayimbanga okukutendereza, n'emmeeme yange gye wanunula. Era n'olulimi lwange lunaayogeranga ku butuukirivu bwo okuzibya obudde, kubanga bakwatiddwa ensonyi, baswazibbwa abaagala okunkola obubi.